abaana batulemye okuweerera era be betusanga mu kibuga nga basabiriza, betusanga nga banuusa amafuta g'ennyonyi. Bangi abasalirwa omusango naye kati gwandibasinze. Okubeerawo kwaffe mu ssaza ly'e Masaka kuyambe abalala okutuuka mu ssanyu eryo ery'olubeerera ery'omuggulu. Mwongere okutukola n'ebyo byonna bye tunaasobola olw'aba Ssaabasajja yanaawulira bulungi. Kubaka waffe azimbye omutima ogw'okwagala Oluganda. Kituwadde essanyu lingi nnyo okutuwa kutegekera omukolo gwo guno. Sobo tweyanziza, tweyanzeege. Olunaku olwaleero olunaku lwa Sande osibye tanno mulungi aliko terefayina yaffe gwe neyasobodde okuuba olubu lw'ekigere mu ssinzizo munnaffe tukukolesaayo nnyo naawe naatasobodde katukusabire oba oliawo olundi onoosobola n'ogenda osinza omutonzi wo za Stella nandawula zikoonye ssatu ez'ekiro ku terefayina tebakulanga kulala butereevu tuba tuguzire pulogulaamu yaffe eya mubuufu. Mu bufu olunaku olwaleero tumutindigidde eggendo era nga bwe twogerera tuli Masaka ku kitebe ekikulu eky'essaza ery'e Masaka era nga mukadde kano tuli mu maka ag'omusumba Yowaana Batesita Kaggwa. Bishop musanyusa kukola nange nyawo Stella webale kujja tuuka kene Masaka kale Bishop ku kitebe kyaffe eky'essaza. Bishop twakavaamu olunaku olwa Valentine ekereziya ekuza olunaku luno kiki erwogera? Olunaku luno tulinako ebyafaayo nti mukulu ono Valentino yali musaserdoti mu budde obwo nga batwala abasusa abavubuka okugenda okuweereza eggwanga nga service, national service. Kati abamu abalina mikwano gyabwe oluusi bambi nga bagenda okudda tebabasanga. Kati musajja ono n'alyoka afuba okulaba nti abavubuka bano bagenda bafumbiddwa bagattiddwa ne baganzi baabwe kwe kuleeta kwe kubayamba bagattibwe nga sibana bagenda mu services. Ate wabanga ogattiddwa nga ne mu service olusi togenda. Kati eyo yagendera kuyamba abavubuka bano abali mu mukwano batereza obufumbo bwabwe era kyekyali ekikulu. Naye kaakati olwaleero ffe tulukuza mu ekereziya olunaku lwa mutuukirivu musaserdoti ono yali yafiirire nnyo abavubuka abatannaba kufumbirwa oba kugattibwa n'abasobozesa okugattibwa mukwano gwabwe okugunyweza ate mu ngeri ekereziya yakirabamu. Ono olunaku otulukuza nga si lwa mukwano nga ensi bw'erikuza yensi ekuza mukwano efe tukuza obufumbo musaserdoti ono bwe yalwanirira nga okubalekanga
bali mumbere yentufu namu mwekelezi ya mwamba levi miufu nevya bulaka neda agu malala gansena agu gamwe msumba masakari yati masaka mulonji masaka sazadonji gazi kubanga zingi demo districts mwenda mulamba tuina kalangala tulina sisi tuina rakai tuina chote la kakati tuina liantonde tuina kalungu tuina masaka tuina sembabule netubera ne ene gali mwenda district zili mwenda abantu bambalungi bagala eddiini yaabwe ate bagala n'ekitundu kyabwe bangi bakozi batera nnyo abasinga tuli balimi ba bitooma amatooke n'emmwanyi ate n'ebirala bw'obwavu tubulina akotokaleseeyo obwavu tubulina kubanga newandadde nga tukola nnyo bwe tutyo naye nga byetutunda sibigenda ngojeke ebyo bina ekirala ekitawaanya masaka ekitawaanya masaka kyekiruwa byebyobufuzi ebyobufuzi eno nabyo bibinza tutawaanya kubanga ebibiina byaffe tulina ebibiina kumpi byonna ndino gyebiri naye nga bwomanyi nti omwana gyamanya enkuba gyetonnya pano tulinawo Beni Kiwanuka yaliwo eno muzaalirano weno yatandika ekibiina ekya DP n'olwekyo ab'endowooza eyo bakyalimu so ate n'aba ekibiina ekiri mu bufuzi nabo gye bali tulina n'abalala bajema baani gye bali naye nyinza kugamba ntya nti nze bulijjo nkiyita tetunnakula politikale tino ng'eggwanga obanga Masaka neggwanga lyonna tutwalirawo kubanga bw'oba okuze mu byobufuzi byaccommodate buli muntu omwaniriza nga bwali era osobola okukolagana naye nga bwali nga totaddeemu ki bibiina nti oba ndi onuwakiri onuwakiri era wano ndoza kyekikyatulina kyetukyalina kitutawaanya ate era oluusi n'abakulu bwe baboogere era bakiyisaamu nti andi eno mulonda bubi mugira mukika kati awo ate oleeta polarization nti abantu bakwatira eno gye bali nabali ne bakwatira eri naye nga otherwise abantu ng'abantu bamanyi okukolagana bicyo pekerezi yebakkiriza okulonda mmwe ng'abasumba tetulonda kubanga human right ne freedom nonda nange nonda nakulaba mu nsonga za Kiwanda Bishop nakulaba mu nsonga za Kiwanda tezakolera tezakusanyusa kuba yavaayo agamba oba olyawo mwamutegeera bubi yava olyawo namutegeera bubi naye size zinezobubina kugamba nze muli nkiraba munnamule yange nkiramu ebintu nga bibiri okusooka omukazi okumukozesa nga sho ekitiibwa kye ndaba nga akigize eki akiweebudde kati n'ekyokubiri nti katonda yatuwa saizi zaffe ndowooza nga tuyakola nsobi gwe yawa akabina akatuma oba akanene is not a shock bwati bwe yakuwa that ndowooza we should appreciate our beauty and our whatever we are era ati ojja kusanga abamu nga agenze wali mu fako bamuwa akabina which is kubanga nkirabanga kakati tubitaddemu ekintu ekirala ate n'okugira kweyamba abantu bano nga tourism sikigenda mu tourism kati nkirabanga nze kubanga ng'ekintu ekitatuuse omuntu omutadde mu show ekitiibwa kyokiggyeewo kakati simanyi kuba sirowooza kubanga nti kyandibadde kituuka Bishop oba oli awo eyaleeta ekirowoozo ekyo yakola bubi olwo bba abaana abawala abeesimbawo ne beeparedi ng'ate bo babalabe
tubasonyiwe bote baina kye bakola musango guno akati bo balina musango ki musumba oli bwe yandikedde ku makya minisita n'agamba nti njagala ab'obubina ne figa ne hipu n'ab'enkula bweti n'atafunayo wadde n'omu olowooza teyandikivuddeko yandikivuddeko naye nti kaakati tukimanyi kyekidi nakikireeta muyiramu akasente kati bwe ŋŋenda ali n'akabina kange nenfunayo olukumi lwe naali ekiro nze mbasobeza mba ng'akozese kati birimu birimu noyinfuna abantu baavu nga bwe twagambye awona wonna waafuniramu yagenda bugenzi naye nga kuba abagaye ntukide tukigyewo siroza nti banaakaayana nti ate banze nga neewandiisa ate kiki endooza okwewa ekitiibwa kiba kirungi bishopu wakulira wano saakulira eno bakuzaala banze nzaalibwa Kampala nazaalibwa ku kyalo Bulenga musaza ery'e Busiro tuli mu Wakiso district nga mu biseera ebyo we nazaalibwa twali tuli b'e Rubaga nga ndi mu dayisizi y'e Rubaga era na kaakati gyendi mu dayisizi parish yali y'e Rubaga kaakati tugenze tukutuka kutukamu nenzira e Busega nga parish Catholic parish naye nga nenze mpita mu Busega ogenda weeyongera ebyo na weesetula yeah. Oli mwana wakumeka mmaka? Ndi mwana wakubiri. Kubameka? Kubana kumi na bana. Mama omu tata omu? Mama omu tata omu. Mwami Matia Sentamu. Ne mchala Felista Naziwa. Abeba se Ebulenga. Mchibanje chafe. Musumba feche chiganye sawe no? Tetu kyasobola kuzaala abo bonna bonna baana mpozzi ng'omwami yasazeewo n'afuna abakyala be nga musanvu wabazaala mu babiri babiri ng'aweza omuwendo gwemwazaalibwamu eka maama ne taata kiki ekiganye wafolowooza ewamweno ekiganye nange sikimanyi naye nkiteebereza kinyinza okuteebereza nti kaakati abaana ab'obuwala naffe ab'obulenzi tusoma tusoma tumala obudde obuwera nga tuli mu masomero kati ogenda okulaba munno ogenda okugattibwa naye ogenda okufumbirwa nga namwe muyise mu myaka era simulinayo baana bangi eyo mu maaso abamu bakigenderera naganyija kuzaala abaana sijja kusukka ku basatu sijja kusukka ku bana oyo naye neyeekomyawo omulala n'agamba nti ahanze nina omulimu gwange kamala okukola mala okwetegekera ebiseera eby'omu maaso ndizaala gye bujja ensonga ndoza nyingi kaakati nebyenfuna ndowooza nebyenfuna bitusalako n'obugunjufu butusalako naye edda omwana w'obuwala ng'amanyi agenda kufumbirwa ku myaka 12 14 ng'atandika akola mulimu ng'azaala baana kyekyaliwo naye kaakati okuzaala abaana si kyekisooka Musumba tuzaye Bulenga ozaaliddwa yes. Osomera wolo nasomera kusoke Sumbwe gye nasomera yite yabinga infant school nga tunaagenda mu primary katuze nasade ziriwo naye twagendangayo nga tuli ba myaka etaano mukaaga nasoma ekibiina ekisooka naye bansomesa okuwandiika n'okusoma kati nenvaawo nga mazeewo mwaka gumu nengenda e Rubaga e Rubaga mu primary eyabalenzi eno wasomayo mwaka gumu mwaka gumu olwo puri oba kindagata n'ogiggala nengiggala n'ogenda mu P1 nengenda mu P1 mu 19 yali 52 kakati nensoma ebiina byange mukaaga kikira nti primary school kudogo yamalanga emyaka mukaaga bwe nagimalaako nengenda e Rubaga ekisobe mu seminaariyo nga tuli ku ssomero ly'e Rubaga lyali lityadde essomero lyali ddungi twalimu abalenzi twalinamu abanene abakulu naffe obuto bwa naye nga
Eya rusa vikulu vitu jerega na china dawe tu watu kanga mizanyo, mpira, enzo kubendovo, wagolinga kaduwa ufumole. Na yenga embera ebere kamu. Zinatambula anga, mairo zaba anga munaana, ugendo kusoma, kumacha, ati nuruguone nzireka. Na yenga apa teachers bali barungi. Nika nalimba gala. Nga wakusomesu za dela grammar na traba itanga venatura basomesa anga mu Luganda kwa Folzungu traba utandikida mu P5 6 netukole wigezo ati netuwe yongelayo na inga punula basako mutima batichazi mvutobo walio vila wangu basako mutima ya yeah. Mwanyinze kakukulireko che mwanyinti mvilo vya fefe inga tusome ala somesa bituwa ya galanga wibabata janga ilago kwe fetu hali tuagala okusoma nali njaga okusoma sike sigama nti bali banka kano okusoma nali nkwagala ate tata yakunjagaza awamu ne mama mama tiyasoma nnyo mu biseera byabwe tata yali yakoma mu P4 yali amazeeko primary mbudde yali ya P4 ate nagenda akola omulimu naye ffe bwe yakomangawo n'atugani baana bange nze saafu na mukisa mmwe gye mufunye nja kukola okutuuka lwe ndifa naye mmwe mugende mugireeki musome era ng'atugamba saagala mubeere ku levu nze gye ndiko ebyammwe mugendeyo mu yunivasite nawa era mufakti bato bange nanga basinga ffenna twatuukako mu yunivasite ngenda kuwumulamu nkomawo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri tovaho kulisa inyo kuwa mkumu la mwoko tulimuchitundu chokuvili tuchari na msumba yo wana batesta kagwa Bishop, tuwade tuogena na awe ngo tugamantigo watandika okusoma ne miaka itano ensangi zino obwana wafe utandika buto nyonyo mwaka gumu gumu chitundu na kali kusomero atenga kali mutisulu echo inza chogila kocha well, nange nchevu unyaka kati wow, bebisera vya febiali ebyo abantu bali batandika wakuru amara kugeza abo noge na primary bagajira bwoti omukono mewekwa te kutu bamanya ntakati oyatuse batu tosola kwekwata yo nga gwetonna tuka ta ndoza nga mbisere ebyo kubange chatu yambanga olina ne mama wo ne bakadde bo wetaga umwana na bacheetaga lafe ye yabazadde relation ye yabazadde be walo n'obuntu bwayigaawo mu kubeera nabo kakati n'ogenda nga mind ekuzeemu obulya naawe osobola okubeera wekka ne buno obwana kakati obukeera ku makya obuzuukusa ku ssaawa 10 n'obutwala mu nasare butuuka era bujja kuba nga bwebase kubanga gy'emyaka egyo abaana webeebakira nebawulira nti eso tulo tubaggwamu ate butuukayo buyimba buyimbi busobola okubeera awake era mu ssaawa 4:00 bujja kwebaka after lunch naki kugamba embeera eyo ezzeewo lwaki ezzeewo nze ndowooza kubanga abazadde bombi bakola maama agenda n'akola ne taata naye n'agenda n'agira ki nakola kakati watekubeerawo omuntu abalabirira omwana oyo nga bo bagira ki bakola zenasale zino kati zetulina era ezifuuse kumpi na compulsory tibuli primary ebeereko naki ne nasale section so mbatuzeyo ebibaga omala ddi ebibuuzo byo ebyakamalirizo ebibuuzo nabimala mu 1957 musanga olwo wenkanaki atano musanvu na ine miaka 12 kakati yao tukola primary living examination PLE ya kufuna meka msumba na msibu jichira na ye mwali buwe utio na ye mwali buwe unji mwa msobo zisogena mseminari msumba
wawuliddeko ekyokubanga gye bujjako maasaawo ensonga ya PLE egenda kuvaawo okujjawo ebya primary nawuliddeko obulwabuuzi bwe butise saakyekakasiza nnyo naye simanyi gwenga munnansi oyinza kugwawa ku nsonga eno temeso ebyonjigiza nekera ku makya nti kati omwana wa P7 takyakola PLE tugenda kuddako kyolo simanyi oba tunaagenda ku P8 oba whatever naye nze ndowooza nti ng'omuntu omuntu alina stages agenda ayitamu ng'akula tulaka kati bw'olaba neeno abaana bano betugambye abagenda mu nasale agandi nasale 1 ne munasale top class nebabatikira mu P1 gamba akantu ako ka promotion yako nozo kayambako ne ku bwongo bw'omuntu aba akola kanfune kino kanfune kiri kantuke kukiri piero yeno ebadde eyamba abaana ndowooza ayizeeko n'atuuka waatuuse kati agenda mu siniya kati yandyagadde okulaba nti asaanira okugenda wa mu siniya naye neetebeera automatic promotion anti bw'okusinziira ku kitone ekyasinyizibwako nti enkola eyo singa eggibwawo egenda kuyambako ku kibba bigezo mu ndaba yeeyo ebintu mu butuufu kirina engeri gye kigenda okuyambako ku kibba bigezo edda kubanga ze sisitemu nze ndowooza ezzeewo n'eri gye bagenda ku bibba kubanga ekiriwo nti ebigezo bibbibwa lwaki bijja kubbibwa kubanga ticha tamazeeko sirabasi bijja kubbibwa kubanga abaana tibeekakasa bijja kubbibwa kubanga oyaga omwana afuna akabonero akasinga naye ate nga takasaanidde kaakati oba ono amubbidde oba amukoleddeko oba agize ekyo omwana omufunyisa obubonero obutamugyamu era kyoba olaba nti gye bagenda mu siniya eyo tebakola bulungi afunye obubonero obwoga nti yafunye 8 agenda okugira mu siniya kumpi yasembayo kijja kitya kuba oli awo yabikuraminga bukuraminzi n'atabitegeera tiyabitegeera tulina kukyusa nsomesa omwana aleme kukolerera kigezo kiri nyakolerere okutegeera kuba bw'aba ategedde ekyo kyategedde ate kyekijja okumuyamba n'okukola ebirala newandadde ng'akuze kubanga ajjamu principles n'azaana atambulirako oba zaanaassa mu bulamu bwe ne wano singa nze nkuraminga mpite buyisi enkya mba mbyerabidde bwe mba mbyeradde tebingasizza kubanga ekintu tokimanya okujyaho nga gwe osobola okukissa muki mu bigambo byo kikyotalyerabira ku ssomero lye erya primary erya ssomero kyekyerabira mulimu ekikale kyeŋŋamba nti kyampisa bubi olumu natuuka leeti ku ssomero taata yali ampadde akagaali ndi mu P5 bwe nafunira akagaali kaakali nga ntwala bannyina ze babiri kusomero fenna tusomera Lubaga tutuuka enateeta awo ng'akagaali kaabika omupiira nga nti nkole akagaali kano nja kutuuka leeti nensalawo mu bugezi bwange oba bwali busiru nensindika akagaali paka Lubaga nasanga abaana bali ku paleedi kale omusomesa yali ku paleedi okwo era bantuuse leeti n'abamu abalala baali batuuse leeti abatuuse leeti mujje ne twambuka waggulu nagamutuuse leeti lwaki otutuuse leeti alaba omuvubuka awo yalina empango y'ekikajjo n'akikwata bulungi n'akuba mu kifuba we nenyiiga nanyiiga lwaki si lwakuba yankuba ekikajjo teyakuwuliriza nanyiiga lwaki tiyambuuziza lwaki ntuuse leeti ng'ate gwe mulundi gwokka gwe nzijjukira mu bulamu bwange gwe natuukako leeti ku ssomero yali akimanyi nti gwe gwali omulundi gw'ogusoose oboolyawo yali takimanyi naye ate nga ffe twamusindikirangako akagaali kuki ku kasozi nga sinafuna kaaka nanyinga yali musomesa yali akyakava mu training naki
discipline master kwa wiche yali ye kosi yali ainokula governance na ye ne mnyigira na mnyigira lwachimu lwachi tiyambuziza lwachi ntusereta mwuri yao tiyambi nkubye nga ategedde ensonga tiba teachers basobola okuboneleza kituufu era bandikikoze naye omwana mubonereze nga amanyi kyomugira ki kyomubonerereza ate ajja kitwala bulungi ye lessoni nze gye najjamu era ne bwe nali nga nkuze nfunye obwafaada nsomesa abaana saabonerezanga mwana nga simbuulidde tigoni nkubonereza wakoze ekintu guni wakikoze nti ye nkubonereza olw'ekintu ekyo wali mwana wankula kyo waine eddalu eddalu saayina nnyo lwa nsonga nti ndowooza ekyaŋŋaana okuba oweddalu kuba nali neyalikira lugendo okujja ku ssomero n'okuddayo ku ssomero munaana kati mmanyi nga nali nyaga nnyo omupiira era naguzannya football ne natuuka n'okutunda eggolu lyange nagendanga n'eggolu ku lunch time nindiwa omwana alina tena tugende tuzanye wali ne bannange mu kisaawe tena gamba nali bw'oba olina occupation siroza nti obeera mulalu olina bulijjo ekigera ki ekikutwaliza ekikutwaliriza omupiira tegwakuleterako buzibu mu bulamu obwo akagera ako nakakuba waku ogondi nasimula bubi omupiira naye akoko nakasasula ate eka maama ne taata tewalwayoko lumumbu mbadde mupiira manyi nga ye natuuka nga leeta awaka naye era maama waffe yali disciplinary mukazi mulungi nnyo era musaamu ekitiibwa era byennina ndoza nabijja ku ye gamba yali ekintu okikole mu budde okimaze obudde obulala kugwo twatuuka nga wakanga obudde bugenze ngaera oteeka okugenda okukima amazzi ne bwekinaaba ku mwezi ojja kugakima kubanga mugeetaaga yali atuyigiza obuvunaanyizibwa era ekyo kye namuyigirako mukazi wa buvunaanyizibwa era twakolanga naye saturdays nze bwe nali omwana omukulu awaka mwanyinaza emubereberye yakulira mu bajjajja kati nze nali mmanyi awaka nti nze mwana omubereberye buli kyonna ekigwawo kiba kinkwatako kati twakola nnyo ne maama oyo okulima era nze okulima nkwagala nnyo n'emirimu gyonna twagikolanga nzijukira olumu nga mubuuza naye maama lwaki ontulugunya bwoti nagiyita kutulugunya okola kino okola kiri gonaaza abaana gobagira ki gobaliisa goba ate nga n'emirimu gino gyonna angamba kimumaama nanga nti wali wasa omukazi n'alwala tolidya mmere kamukati yolaba omutima gw'omuzadde yakutegekera ki future bino byonna biyitemu kubanga obyetaaga muki mu future and era olwekyo kyenva mwebaza ndoza n'ebyendiko kaakati sandi bisobodde singa tulwali musinga olwo maliriza lubaga kyekiddako maliriza lubaga primary 6 n'ensaba okugenda kisubi mu seminary olunjagala okusosola oti era nebanzikiza kiki ekibukuleetera olweka muli baddiini nnyo si ddiini nnyo titwali basomi aba bulijjo taata mukatoliki maama mukatoliki twabatizibwa twasomanga ku sande naki naye nze nawulira okwagala obusosola oti nga ndi mupisiri olina gwe walaba kakati omisani ajja ku kyalo essumbwe ajja okutusomera ku sande nze nsigadde awaka manyi fe twabeeranga ekkufu lwa waka sande abantu nga bagenda basoma baba wasigala waka okulabirira ebintu naki kati nze nsigadde waka taani yange yakusigala waka banaye nga bagenda kusoma kiringa wano ne mu nnyendo
kakati ndo mkulu ya asoma kwa hiyo lianga asoma ulatinino asoma chitafali mkulu sima hivyo ya nyingira kakati wako mwoba nanga wakava mazo kusoma na magalimbani mbade msoma na ikamba someri mkulu cha adasoma na sima hivyo chitafali mkulu mulatini mulatini Pater noste pues in cieli santificeto nome tuum nebigenderako simaiwe najikwata yonna najikwata era bagenda okujja waka nga mungati banekatekata alize mbasomero kirozo kitandikira era nengenda nakyo nogenda mu P76 nga kirina nebambi engeri gye navange walanga simaiwe nawe basaba ndi mwana wa kyalo Father yabiriko ya ndoze yajja musomero naga banna abagalo kwa father muri rutawa sabe uliro ba yabiyogera neno kumugamba tuwai father in charge yagagera mu seminari naga ntia nawere zadda abali ba abagalo kenda yo wali rutawa kan munda sibyu kirandi watusaba naga kale giza wana mpapula trabe geza ko bugeza na kuya kustwala yo uwe oyo nyine yali mkulu wa seminari yoyo fadhe yali asomye mmise wafe kwe nagia kechiro ozo tata mmanyi hali ya tulamu nchiko za parish nchiko za avasante nchiko za masomero agani unumwana wa gundi hati yeta agana kola interview nisaa kola interview bakola interview za chikacha ndogo kwenda kulabo bawo sani ndogo ingira mu seminari yo banete ndogo no gamba nti nse ku interview mfune kifu nse sakola interview nagamba kwa ino mwana wagundi ajie nga mpa admission ngenda kudamu mpumulemu na te nkoma ono chindi cha pecho kusatu toba kulisa hinyo kuwa mkumula mwakotu ingide chitu ndo choku satu cha chike ndo fundi kilo limi la fora sandeno tuchali ni Bishop Yohana Batesta Kagwa Bishop uluo senka ni ya kwa gali za usosolo dote yani ili yali mgenzi kakati mgenzi Father Brown Oscar yali mu Canada yali wana mkuru wa fe Rubaga kwekulaba anti kuyaji okusome wa fe mtavozi ilie nendi uri data ne nsikiriza nango genda olo nyingira yo mukumu lenda 58 tutandika ne msomeje junior tugenda kwato kola olo dawa somere chowe ndi subi minor seminary genali nsabyo genda raje banzikiriza twali abana nkaga mbabiri abatandika njigyogo kakati tusoma soma ibya bulijjo n'abalayi basoma programu yemu neya secondary schools endala nga bwe yali mu kiseera ekyo tutuuka mu junior 2 tuke tukole ebigezo ebituyingiza mu senior na okutuuka omwaka ogwo ebyo nga babiggyewo zisaatula kigezo kimpromoti nga agenda mu senior so junior level twakola ekigezo mu ggwanga lyonna baali babiggyewo kati nga wagambe nti kya primary wagala bakijjawo PLE kakati naali bwe twatuuka mwaka ogwo ne bakijjawo 1959 kanentandika butereevu ne siniya twapasingo ogenda oku siniya twagikola nga twali abaana 40 olwo siniya era wasigala Kisubi kisigadde Kisubi tujisoma kutoka ku senior 4 olwo tukola Cambridge certificate senior 4 olwo tusigadde abaana 12 kyangolo kyo kyali kusomera oli 12 ali tugenda tudropinga okuva kwana kati masigadde 12 genda basunsula nge munaye tosaanidde ddayo tutegeze embazi zaavadda ogenda okumalako
buli mwaka bagenda basunsula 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 kati tubeera mu abe 12 okusinga batunuliranga biki bya somero byokka oba baatekangawo n'ebintu ebirala bingi mu kusunsula abayizi baatunuliranga amagezi ag'omu kibiina kibiina ne batunulira empisa era ne batunulira n'obubonero obulala bwe baagala kati bubanga tumezaringa natozitowa kusinziira ku nga gulaga nti amunaye tusaasire kitona kyogezekewala yeeka ogenda ogezeeka awalala naye okusinga zaabanga mpisa wabanga teweyisiza bulungi abaana amagezi tegakuwadde bulungi olwo bigira ku ripooti buli ttaamu nga tufuna ripooti buli ttaamu twafunanga ripooti ngamba buli ttaamu yes buli ttaamu abantu bafuna ripooti yes but baagobanga ne makati ga ttaamu yes kubanga tokoze bulungi bagambye agwe tomala kiseera yangu wakoge eno joyininga awalala olimu kuyitibwako budde ono twasoma ebinga abalala bonna byebaali basoma kubanga okukola subjects n'abalala bonna zeba St Henry's Mayor St Mary's Kisubi zeyakolanga naffe zetwakolanga science physics biki ebyo byonna olwo oli mu kisulo ndi mu kisulo myaka egyo gyonna okubira ddala ku junior 1 okutuuka ku senior 4 twalinga mu kisulo wakyagalanga nakyagala nnyo kubanga kyammanyisa bannanga abalala bangi bwe twali tuvudde mu parishes ez'enjawulo essaza lino erye Kampala lyali ye Rubaga by then naye nga lyextendinga kutuukira ne Muhoima mugalike luddawo eyo ngola abantu abavuddeyo ne bajja ne babeegattako omusomera wamu kyatuwa okugamba okumanyagana kyatuwa okwagalana ate n'okukolagana obulungi tugambe nti gwe tonyigibwa mbeera saasanga buzibu kyekituufu saasanga buzibu twali ba lidazi nali mu kwaya nga nze kwaya masita nali mukulu wa mikolo ekikolebwa mu church e master of ceremony naliko omukulembeze wa class naliko omukulembeze wa house gamba nze mbeera nga ennyumira genda kweyagala ya yali ennyumira ate kwegamba kyasinga n'okunyumisa seminaari yeyento gamba okulanga fena tukiwaaliwe yali apposing problem abayizi fena nga bwe twali bagoberanga kirala naye si kubeera complicated person buli omu ng'ayamba munne gundi gwe wano oli munafu lwaki toyongera mu gundi wano wakoze bwoti lwaki tokola bwoti so for me teamwork kyenyinza okugamba kyenayigira nnyo mu seminaari n'obukulembeze bwe tuzze tulaba nga olimu eno wansi bulina kye bukuyambye nnyo mu bukulembeze bw'olina kati bunyambye okutegeera abantu gamba bunyambe okutegeera abantu era bwanyamba kangambe oba neeno gyendi kaakati okuntegeka okwaseesinga ngambe omuntu kyalina talent zebalina n'okusobola okuzeyamba obulungi kubanga omukulembeze you cannot do everything tosobola kukola buli kimu naye weetaagayo abayambi abakuyambako so bw'oseesinga aseesinga gundi zo talent n'ozeeyambisa zikuyamba nnyo kine mu bukulembeze bwo nga tobeera overstressed olwo kisubi ogifuluma otya andi kisubi ogifuluma ddi kisubi namufuluma mu 1963 ng'omaze senior 4 sinaze senior 4 n'oyita nayita era twali tukola Cambridge certificate nafuna nzijukiranga nafuna first grade obubonero bwali bulungi nendoka ngende e Katigondo nsakola haya gyemukola kaakati kuba mubiseera ebyo baali baselectinga si buli yenna nze saafuna mukisa kugenda mu haya bannanga abamu baagenda mu haya kyekyakugamba simanyi kugamba basootinganga nze akalulu sikankwata newandadde nga nali nira
for the requirements. Near I don't regret. Kubanga nagende Katigondo mwendanka agamwena. Wale Katigondo wali yoche? Wali yo philosophy. Seminari yenku. Katubu deri maina seminare. College yavulijo, jite college yavulijo. Kariate tugenda kwate vyo mulimu ugwe njini, ugwe kisosoroti. Sokera ku filosofia ne related subjects mubufunze ebyo kusoma bino ebidala wabideka muko nabimala wabimala wabinyukira omwesi aha no tunulira bino ya kwegamba kino kye kivuga kyoli lero aha okay kulutandise okay kulutandise Katigondo tusomye filosofia kati yao atetwe yongeddeko filosofia ndali muchi filosofia ge magezi aga kuyamba kulowoza filosofia okay to think correctly gamba science or correct thinking to gamba with over knowledge seeking for knowledge ono try injirayo abana strali banyi nyo kuluno ndoza twali mbana makumi anawo abava mu region eno yonna amasaza agayo ba white fathers twaina naba di bavudde Bukoba twali bavuye Mbarara twali bavuye Kabale twali bavuye Hoima twali bavuye Fort Potolo na twali bavudde Kampala ne Masaka wano bina sibyabanga binene kubanga okutuuka baabanga batusunsudde si buli yenna era nga bakutwalayo nga bamanyi nti ojja kusobolayo ano nze nasomerayo omwaka gumu n'ekitundu e Katigondo wano omwaka gwange ogwokubiri ne bannonda yali Archbishop Kiwanuka nga yali e Rubaga nga Archbishop nga imi e Roma naga nifunye scholarship si mumfunide abayizi abajja abakulu ne bakutuula ne balonda nze era nagenda bwomu nengenda e Roma kati nenda ntandika wenali nkomi era wenayongereza ninyongerako ku filosofia nentuuka ku masters ebyo byona byona bigenda maaso olwo abazadde eka bali kuki abazadde okusookera ddala taata yennyini yantwala ekisubi yamperekera ku pikipiki nansuulayo nenkomawo kaakati ngende Katigondo maze junior seminary ngenda mu major seminary bazadde mbasiibula bannange banzikirizaawa Katigondo ne bampa omukisa nenzija ne bannange twapangisa emmoloka Kampala eyo taxi netukuba Katigondo neddayo kaakati abazadde they are happy kulaba nti wa omwana ngenda ddala ku ddala kibanziiza kyenjali kinali njagala era kyekyo nga bampagira bampa ne prime gondi pocket money bali nange bampagira kakati olofuna scholarship nfuna scholarship eno kurange yali surprise kubanga si kyo ekintu kyenali nendibidde ate era nali sirootangako nti ndigende e Bulaaya naye mukisa gwajja bugibwe guti mmanyi nga ku olwe bambuulira nti nfunye scholarship munnange mbwe twali tutuula mu class baali bamutemye nga bamugobye ngokyekyomugobye ate nti nagaye nti baakolanga assessment buli kadde akadi ebamukomezaawo tumulabake akirira agenda bamuleeta Masaka mu paaka yokadde waabo tuli kubya from break bampita kagwa nga nta badde banneerabidde kati nze nzirako badde bakwerabidde okugoba ati oli yali classmate waye akati nga nesooka nesigiriza bulungi one nga nsijja agendayo naye namusajja nanyinyintira nanyinja ne nga nti nzikaggwa
kati newe na pala pala nya ila wababa antu bango vye kange ndenda befeiti ya enya na atupa ni mtu kako aga no don't worry kwa ya laba nga mtide mpaniki nze aga no don't worry good news enya good news gendo kante nayo kaga no bishop wo aimieri na aweleza telegram ino baweleza telegram as ayagala ogenda osomereri staff tutudde netulonda gwe ogamba otya sigira kipana akane mugandiba ne mumpeyo omwezi mara okwebi okwerowooza kuba decision ye yali very crucial for me kakati nga aga nedda obudde tebuliwo tomorrow you are leaving singa nabikola nti enya neebuuzaako ku staff member omu mukwano gwange nemugadde waye bampa dda mawulire gatibwegati what do you advise me to do aga naye mbaddeyo mu lukiiko our trust confidence is in you meggwe gw'ojja okwesalirawo nga ndi wabwe mtu mwajize kale kangende ngezeko wile manga nkomo nga nziro mkulu nga nzikirizo genda nga nkakati zaali sawa tano ezo kumacha nga nkusawa muna musanvu chitunu kutumaleche msana ugenda Kampala kutegeka lugendo nga nzira murumu yange nga funa biboxi nga parking ambitabo byange byinalinawo naina nalinguzeyo nakagaali nkoleyo mirimu nakanyawo ku Sunday ogenda mu bantu nakinaki era bwe nabireka mugundi nembirekera munanga omwabiweerezeeka ekate wagenda ntuuka eka kakati ono eyankima yava na Rubaga nankima netuyimirirako emitala Maria wali omwannyinaze sista ebwanda musiibula nga ngende Rubaga nzijuzaamu fomuz eza passipooti nali siina passipooti kirungi nalina obufaananyi twali twakwekubisa identity card nga tubitwalayo mu immigration office tusanga omuzungu aggalawo saawa 10:00 nagaanti okay enkya mu binone kusaabdeera ekitundu nga tuddeeka nasulaka nga mbabuulira nti banenzize sibangobyeyo naye ndi ngenda mu lugendo ngenda bulaaya nalina akava mu holidays September nga nti wagwe yakava wano lwaki tuwatubuulira nakitemuga nti bane naye nali sikimanyi nebankazakaza nti aga nti secrets za mwezo kati ozitandise nga nambadde sikimayi so I was surprised they were surprised nebasanyuka kale kati nensula nabo ngezaako kubanyonyola mekanizimu yaffe gyetuyitamu biki ebyonna eventually bakkiriza tebalina kyakukola so early in the morning tatans amperekera ugenda kuchima pasipoti nga ntwale Rubaga yali Monsignor Sebayiga by then late Monsignor Sebayiga yali antutte ku migration office nga tugendayo saa biri kitundu tuli wali nga batukwasa pasipoti ebyaffe byali byanguwa awo wetufundikidde kitundu kyaffe kisoose sande eno totusubwa sabiiti ejja tukyaliyo e Masaka nze Stella nandawula sula bulungi awangalenyo Ssaabasajja Kabaka.